ekyo babagamba nti osobola omwagala nga bwali kati nga Majangwa ne Nakirijja abo baali balalu ebye mukolera mu kisenge babikolera wali open kati ebintu ebisinga bw'obanga atayina ssente tafumita lindazi kyekyo ekituufu omukazi alina kuweebwa omusajja gwe tusinga okwagala mu Valentine eno oba musajja oba mukazi omukazi ayagala mmane n'omusajja ayagala mmane emmane ye mukyala era emmane ze mwami eri omukyala ekintu kyonna kyetaaga ssente olwalo tukuziza olunaku luno nga lwa bwavu nange ndutunuulidde ndabe gye kanaggweera obunene bw'ebbinu bwe bunene bw'ebizibu ebijja wano wa Middenkeera wa Valentine bagenda okuwoloma baba woloma ebinene omukazi alina gwakaka kati atuwulira amukase olina kuba nange tolina kuba na mulala biki kati abaami bagenda kubika abantu abalamu n'abatafanga batandise dda musibye mutya mwenna abatulaba amanya nze Jonas Ssentongo mpaniriza ate nate ku mukutu gwaffe omugazo gwa Tindi Files gwonna yakatwenga kugenda ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga ino ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyesanyu olunaku olwaleero engeri gye tuli mu mwezi gw'omukwano ate ng'era olunaku olw'enkya lunaku lw'abaagalana twesitudde zambwa okubanga ate tukyalirako ku kakensa mu nsonga z'omukwano era n'ensonga z'abakyala n'abaami bonna okutwaliza wamu ndowooza mbufunze kaŋŋambe ensonga z'omu kisenge tuzze ewa Ssenga Hamida okubanga ate atutangazaamuko ku bikulu abantu be bandibadde bateekeddwa okubanga ate bakola ku Valentine yowaayi olunaku luleno lwasibukawa lwajja lwotya okubanga ate lutuumibwa Valentine ate tunagenda ddala mu maaso kansabe Ssenga Hamida ababuuzeeko ate twolekere ekituleese olunaku olwaleero Ssenga buuza kuba tulaba abalabi baffe mbalamusiza nembebaza emirimu gyonna gye mutuusaako engalo ddala kituufu omwezi gwa mukwano ne tuguteeka wamu kwegamba laavinga buli kyowulira nga kiggasa naawe wennyini weewe kamfati leka kulinda munno okwagala gwe weeyagale osobole okwagaliza n'abantu abalala mbalamusiza twesimye nnyo Ssenga okubanga tukukyaliddeko olunaku olwaleero nga bwe njogedde emabegako nti mwezi gwa mukwano ate nga ggwe kakensa mu nsonga zino ez'ebyomukwano olunaku olwaleero abalabi baffe twagala okubanga ate otutangazaamuko Valentine yasibukawa Valentine lunaku lwa ddiini lwa mutuukirivu Valentino naye wano mu Uganda mu byafaayo nze byennina ebiramu anaaba alina ebirala era n'akutuukirira n'abikyusa nze nduyita lunaku lwa Ssematimba Peter olwaki Peter Ssematimba yatandika olunaku luno lufuula olukulu mu Uganda atya ng'atandika atya n'agamba lukulu n'atandika n'ekiravulaavu ku budde obwe yakirina n'atandika n'obumuli n'atandika okifuula n'ennyambala n'agireeta olunaku olwo lwatandikira wano mu Uganda nze nsooka oddulaba n'odduwulira nga balukuza mu mwaka gwesijjukira bulungi naye nga Peter Ssematimba yali driver waakyo. Kambuuzeemu kati abantu Peter Ssematimba yatongoza olunaku luno eno bo baalwettanira okubanga balukuriza era bwe yaluwaana yalutongoza yaluleeta yakuza omutuukirivu oyo bye yakola olunaku lwayina abantu bayitirivu ndowooza okuva Peter lwe yaggulawo omulundi ogwasooka okuba n'ogwokubiri emyaka ddooza ng'ebiri obudde obwo tewali yalutwalira budde ddwogerako abantu baali mu laavu etagambika ng'abantu beeraga bwerazi mukwano nga beeraga mukwano nga olwo nga tebannayawula nti osobola okulaavinga ne maama wo mukwano gwo omulimo gwo ebintu ebirala yali laavu ya muntu ku muntu mutwewaawo gaapu ekitegeeza olunaku luno eno teruli kubaagalana bokka nti mwami na mukyala in fact bwe luli lunaku lwa mutuukirivu buli gwolaavinga asobola okufuuka wankubadde nga naye we yali tebatulaga nti waaliwo omukyala naye yalaavinga ebyaliwo olwo mu kaseera ako ng'abantu biki bye bagenda ddala mu maaso okubanga ate bakola okwolesa omukwano eri abaagalwa baabwe olunaku ku budde bwa Peter saali nali muntu ategeera naye nga sinze mutegeevu ennyo nali ndooza nnyinamu kyembulamu ndooza ne mu by'omukwano nabirimu
nabirabanga naye nga sibiraba nnyo ng'olwaleero. Kwegamba olunaku terwafuna boogerako nnyo, kwali kulaavinga mwagalwawo, era ebimuli byali biyitirivu ebirungi ebirabika obulungi. Era abantu kyenzijukira nti abantu baagula amataala ga colours, n'ayali ewuwe mu nnyumba yalina ettaala emuteeka mu kiravulavu ekyama. Zino ettaala ze tulaba emmyufu, eya kyenvu, ezo zonna eza kalakala. Abamu ne bagula kaganda ka ttaala nga buli kala gye baagala nga mulimu oluwuzi olusikibwa ng'oli ku kitanda. Kala gy'oyagala yeeyaka. Olwo nno nga kakola ki mu kisenge? Saamanya. Mugaso ki? Ogwo saaguyingiramu. Naye lwaliko olw'amaanyi. Ndowooza na kaakati ate abantu nsuubira nti lugenda kuba lw'amaanyi nnyo n'okusinga luli, kuba kati message buli muntu agimanyi. Yo waaye kino kya celebrating bano mu ggwanga wokka Uganda oba n'ensi zonna ezikuuma? Ensi zonna zaali zikuza naye nga Uganda tetuyina vibe yaalwo. Kyenkunyonnyola. Si ffe twasooka oddukuza, lwali lukuzibwa gye lwali ng'ebintu ebirala bwe bikuzibwa naye nga wano teruyina vibe. Wakubadde ng'eno ensi neerabize naye abantu bangi abazze bakola ebintu bye tumanyi ng'ekyo yakiwomamu omutwe. In fact beetaaga nabo okwebaza businga omuntu aba aganyuddwa muzeeyi Honorable Peter Sematimba muwa nnyo ebintu bingi. Omwami oyo ali mu baami, ndowooza mu Uganda oyinza okusanga bamufaanana nga mulimu nga bano oba basatu. Alina matiriyo endowooza ennungi ffe gye twetaaga ffenna. Ekola ekintu ne kibeerawo. Alowooza ebintu ebirungi ebizimba ate ne bibeerawo. Awo wennyini omuntu yenna ali eyo kirabo ki kyandibadde alowoozaako omwami, si ku mwami si ku mukyala, kyandibadde alowoozaako kubanga ate ateekerateekera omwagala wawe ku lunaku nga luno olwa Valentine? Ebirabo ndowooza nnyinza obutagamba nti kino kuba buli lwolwa n'omuntu omanya ky'ayagala, omanya naawe kyewandyagadde. Kale ekyo ova olaba nti waliwo ebirabo ebigatta ng'akamuli ka looza nti nako kalina message gye kasindika nga toyogedde, n'ebbaka enneneko ez'amaanyi ez'ebbeeyi kati babizimbulukusizza. Mulimu ebimuli bya $, mulimu ebya Uganda money, ebyebinusu bye bikyalemereddwa tebinnatereera bulungi, nabyo bijja kutereera ku layini. Buli muntu omulaavinga nekyowulira. Naye senga okimanyi nti Valentine omagikuliza nga mutono obumuli, abaana baakaakati naddala abaana ab'obuwala baabivaako baagala ssente. Bw'omutonera akamuli aba alabanga ggwe amaze obudde okukola ekyo ky'okoze. Nze nga bwe ggambye nti nalabanga lutandika okuba ne vibe ey'amaanyi. Nze lwensooka oddulabanga lw'amaanyi. Nze saayina nnyo omanyi engeri gye lwalinga olutusosola. Bwe lugenze lulwawo ne lutugatta. Kubanga nze nali musiraamu, nasooka kulwawo nga ndowooza lwabatali baki? Batali basiraamu. Lwabatali basiraamu. Naye nga bw'omanyi nti olunaku olukulu lujja lukulya ne lukuyingiramu. Nze naye natuulanga wali ebbali oba n'endowooza gwe njagala ne muweereza kye muweereza. Naye ng'ate sigamba nnyo nti omwami wange nze mu mwaka gwonna njagalemu olunaku lumu. Njagala buli lunaku lube Valentine yange. Buli lunaku lube Valentine yo. Kyekyo kye njagala. Saagala kya lunaku. Nze najja ku mutuukirivu yatumulisa n'atuwa ettaala naye nze kya buli lunaku. Nina feeling egamba nti bino ebigamba nti kya lunaku tebirwa oba tebiwangaala. Bisobola obutawa buli kintu. Ebintu byonna biringa ndooza bw'olaba sukaali. Buli kiyitirira kifuuka kibi. Kubanga ne sukaali si yawooma ennyo bw'omufuula mu kaakaawa. Buli kintu kyandibadde kiina level kwe kikoma. Luno olunaku lwa Valentino lwandibadde ng'akwongeramu maanyi mu kwagala oba omulimu gwo oba omuntu akozesa oba by'okola oba okweyagala ggwe wennyini ne weetunulamu neerabiridde ntya kubanga ffe ng'abakyala tutunda munda tetutunda kungulu. Munda neerabiridde ntya munda okusinga kungulu. Senga ensonga eyo nkulu nnyo. Omukyala yandyerabiridde atya munda okuba ng'ate alabikira ddala bulungi? Asobola okwerabirira. Mulimu ebintu ebirabirirwa munda ze mboozi ze tusigaza olusinga abantu twogerako bitono kungulu, naye munda eyo waliyo ebintu ebitambulirayo bingi eby'ekikyala bye twetaaga ate abaami beekange byekange
kujjako mulimu bye tugenze tunafuya nga tukyogera abaami bayambe bakyala baabwe naye waliyo ebya nature y'ekikyala nga tusobola byogera wali baami n'abakyala. Naye ng'omukyala alina okwerabirira munda kati katugeze nti olwaleero yandibadde alina kanayiti akapya ku lunaku luno olupya obunika nga bupya n'abeera tugeze ne tawulo buno obumasaji ng'abaami oba obukola ki nabo ne buba nga bupya era n'agenda mu bino ebyamasaji ne bajjanga wane waffe waba alina akawoowo kaabadde atwala ate n'atwalayo ku kapya kwegamba awo waliwo okuteekamu amaanyi mu ekyo kyokola buli lunaku. Nawulidde waliwo abagamba nti abakyala balina n'okuba nga ate mu nsonga y'obuyonjo munda balina okuba nga ate bakisukkulumizzaamukko. Obuyonjo tebuliimu ekyo tukyogera nga bannamawulire oba abantu abanyumya bye twagala ne tubinyumya bye twagala oba ne tukola bye tukola. Omuntu alina kuba muyonjo forever and ever. Eri abateefiirayo nga balina atafaayo akola nsobi towaako message egamba nti bandisinzizza lwale no nze nga senior woman mu bantu abo bonna ngamba buli lunaku lube Valentine yo luno lusoosowazibwa nsi yonna naye gwe buli lunaku lubeere bwe lutyo. Senga buyiiya ki era bukujjukujju ki omuntu bwe yandibadde assa mu lunaku luno eno ku lufuula olw'enjawulo? Temuliimu bukujjukujju bw'amaanyi. Obukujjukujju omuntu abuteeke mu nnaku ze ez'olubeerera zeezibu. Luno lukulu lumyuse ne kalenda teruba luzibu nnyo era nga no bw'olaba nti olunaku kati olaba ennaku ezitali myufu lwezisinga obuzito kuba gwe olukuza gw'omu okuggyako agenda okukulaba naye luno olwateekebwabwo abantu bonna abantu message baba bagirina n'abataguze bumuli n'abaguzi abaweerebbwa n'abataweerebbwa naye ne bagamba nti weewaawo. Omukazi yandibadde luno olunaku lukujjukiza bujjukiza tulina okwagalana nina okwagala gundi nina okukola bwenti nina okukola kino naye terugamba nti lwe lusinga ennaku ebisatu ebiri mu mwaka. Omanyi kati akabugumu kangi ate era abaagalana bangi eyo balina akazito oba nkiyite puleesha bandyewaze batya puleesha eno kati? Tebalina bwe bagenda gyewala ne Uganda ze nsize n'akatambula ezisinga ze ntambudde Uganda nsindooza y'abamalaayo bakyava ku kisimanyi. Abantu bandinyumiddwa nga tituli mweno ensi naye mu nsi endala ne bw'ogenda Kenya osobola okwawula okukyakala kwa wano n'okwa Kenya nti si bye bimu. Kati wano obuliwo nti omuntu yandibadde nga singa yawasa mukyala we kuva ewaka n'amuwasa n'awasa mukazi we okuva ewaka ne bamubuulirira n'amuteekamu byonna bye yeetaaga ne babimuteekamu naye kati akazito akabaliko omusajja alina abakazi 6 n'omukazi alina abasajja 4 alina abatono kakati njagala ombuulire agenda kwegabanyamu ati wabula ke kazito akali mu Uganda si badigizi oba bamalaayo bakiki sinnamanya. Nesengako y'ensonga yennyini omukyala okuba n'abasajja abasukka 4 gw'oba otunula muolabira ddala nga kyandibadde kyetaagisa anti aba talina kwagala. Omuntu atayagala byatakola bitono nnyo n'omuntu ayagala alina byatakola. Omuntu bw'aba ayagala nga mukwano gwakwagala kyasooka okukola butakunyiiza n'akola ki n'abeera ng'ayagala ono n'oli kuba ayagala buli lw'omusanga abe nga pakeji ye ekoze eki ejjudde nzigumivu asobole okufunamu naye ekigumivu kyayagala. Naye bw'osinkana omwana muwala nga ye yeekoowa nga nekyayagala takyawula yafumbirwa mmotoka ebintu by'olina famire yo nga bweri erinnya lyo nga bwerisowa omulimu gw'okola tayina wano wansi w'enjuba etambula kyatakola. Wano mu Uganda ekyo kingi abantu tebalina love balina byetaago ne bigendererwa ye kasitafuna kyakwagalako ng'agenda takifuna na kukifuna abeera n'abasajja bananga buli muntu akola kyanjawulo ng'omuwa nviiri omuwa njala omuwa sente ezimutwala mu kyalo omu yasasula ennyumba mwasula ng'ekyo yakita akitambuza bw'atyo
si bakulembeze nti be bagoberera si bitundu si bannaddiini nti be batuyambye kubanga singa tutwala emisomo gino ne tutayogerako ku luno olunaku olumu ne tutwala emisomo mu buli society yonna mu buli ango mu ddiini muki ne tubagamba okwagalana mugenda kwagalana naye okwagalana okutuufu okutamenya wandyagadde ono kyandinyumye nnyo ng'omwami we yagenze mu ttawuni n'azinga ekimuli ekyakakadde n'akikuwa okusinga ne baleeta kano akamuli akamu akuba ka 10 mmeka kitegedde nnyo market bamanyi n'obbigiraagira mbu saagala nze kimuli kya pulasitiiki ekya pulasitiiki kyone bwe bambaga tetukyetaaga nnyo olwaki twagala kiri nakyo kuba ebyo ebintu biba nakyo abafe senga omuntu yenna ali eyo nga ye ali single akyali mu single life n'olunaku yandibadde alwettanira ali mu single life ye alwettanira ayina maama we ayina taata we ayina basisita be ayina baboosi be bakola nabo ku mirimu ayina omulimu ogwo ogumuwadde ssente olwo olunaku lw'abantu bonna ffenna tulwetabamu olwo kati olwo omuntu ali single biki byateekeddwa okukola ali single ng'emyaka gye teginnatuuka naye omuntu yenna bw'aba awezezza emyaka egituuse okuwasa bannange yandiwasizza ng'obudde bukyali tolina kintu ky'osobola kunyumibwa ng'oli omu ng'emyaka gy'okuwasa gyatuuka ate obwamalaaya bwa bbeeyi ofulumya ssente z'oteetaaga kufulumya mu bungi eri abakyali mu bwannakyeyombekedde si bwannakyeyombekedde omusajja omukazi oyo balina bamuyita kubanga omukazi akuze ennyo n'ayita mu kufumbirwa bamuyita kibuuse mu kuyege olwo nakyeyombekedde yaba atya nakyeyombekedde ye yabanga mukazi mugagga obanga bbaawe amufuddeko obanga afumbiddwa eddya ne limutawaanya n'alyoka yeefunirawo ennyumba ye n'asigala obwannakiyombekedde ng'ayamba baami b'oku kyalo ekyo kwaba yeeyombekedde abaami b'oku kyalo ekyo be bayitayo asigala ebyetaaga abirina abo be bayitayo abafe kakati senga njagala twogere ku ka stress n'akazita akabaawo mu kaseera kanene aka Valentine nti abantu babeera ku paniki kyogamba nti yo waayi kintu kikyamu ne stress y'abantu okwekuba okujjako babeere ku paniki ku bya Katonda direct naye baleme kubeera ku paniki ku byansi bigenda bamenyera bwereere ebirungi mu nsi tebikoma ebikolebwa buli kimu tekikoma naye paniki kyekoze balwaziza lusaazi pressure buli ndwadde yonna bagirina naye nga bagirwadde lwakuba nti beeteekamu paniki ti kino tebalina luno olunaku lwaki lukuteekamu kwata akasenteko ogende mu kifo wabakuŋŋaanidde abangi olabe woonajjamu kyofunamu kuba abangi bakuŋŋaanye olabe kyonajjamu omanyi twajjirwa emikutu gino ku mukutu okwo nina abantu be nalabyeko nga bagamba ku lunaku luneeno nze ngenda kwekola delivery mu kaseera kano omwana ow'obuwala ng'ayogera ku nsonga eno kikyaba ategeeza nze abaana ab'obuwala oba abalenzi oba abawala sijja nze kusomesa sikyaddamu kusomesa ku bintu bitategeerekeka twogere bwogezi nti ekirungi kyandibadde bwe kiti nga bw'ogambye nti atannafumbirwa yandibadde omuntu lwaki tawasa awase kuba ayonoona maanyi ge na bulamu bwe era n'omuwala okwagala abasajja abangi n'ofunamu n'akusanyusa naye nga tosobola mmufumbirwa kubanga weegatta n'ono nga baabamu b'okozesa balina babba baabwe ndaba tekikola vibe nze wandibaddewo omuntu mu Valentine eno kye yandisinza okwettanira bw'olaba wa abakuŋŋaanyi oba ku kyaki oba wanga ogyawo genda oyiga ekyonaayongera mu mukwano gwo ogende mu maaso n'ebino ebirala bikumenyera bwereere ogenda waani bakutwala wa lwaki bakukozesa nga toilet paper nze ensi eno ejja kummanya nnyo era enjagala oba enkyawe nze siteeka ku bwamalaaya kintu kyonna bw'abanga Katonda neyawandiika obunyiriri obusatu yagamba kibi Amida nzaani kubanga nze omulimu gwa Amida kugayidinga bagenda kuyingira mu mukwano naye sisobola kulaga mukwano sisobola gubateekamu direct guli gujjanga gwo era ogukwawula nti gwe ye gwe ono y'ono gujjanga gwo
social media oba internet ekyusizza etya olunaku luneeno okubanga ate mu kaseera kano lwawukana nnyo ku ngeri gye lwalingawo oba nga lwakatandika. Ekyusizza egenda akola ebintu ebirungi neeyimbirira nejjajjatta. Aba social media tubayita bakajubi beddira nseenene bajubisa buli kintu kye baba baagadde. So wabaayo ne bye twagala bajubise ne bagaana. Tosobola kugamba nti buli kimu. Abo ab'emikutu bajubisa ku ekyo kye baagala. Kati nga luno olunaku banaalwagala bajja duteekamu ebintu bingi. Naye banaaba tebalwagadde bajja kubeerayo nga buli ayimirira avuma buvumi n'addayo. Kituufu. Balina ebintu bye baleeta naawe n'ogamba alyose n'akireeta. Alyose n'akakoona kaako. Emikutu gyonna oba luno olunaku tululabe mu kusoma, mu kuyiga, mu kutwongerako. Buli anaayagala Valentine ajja kuba ayina kye yeeyongeddeko, kyayigiddemu ne by'anaalaba. Naye olw'okuba nga nti Uganda nsi y'abamalaaya, omuntu alina abakazi 5, omuwala ayina 4, omu ayina 10, akamuli kamu keetooloola seyika eno yonna kagenda okumaliriza nga kakomyewo we kaasimbudde yakagabye. Mukama abawe nnyo omukisa. Naye bino bigenda kukoma bityo okubanga ate tutambulira mu bulamu buneeno oba okuba nti omuntu abeera ne bapatanazi abeesudde abangi ate ne baguyita omukwano. Tebirina bwe bigenda, tewali agenda bikomya. Ffe twogerako naye ebintu nga ggwe nange kati ffe abali wano nze nkikomezza naawe n'okikomya bwe bito bwe bigenda okukoma. Kati nnamba yaffe ngenda yeeyongerako ekomya. Oba tukiyiterwa kuba nti abantu abasinga balumiziddwa nnyo mu mukwano ne batagala kubanga ate toli alumiziddwa nga talumizza. Omukwano okwagala n'okukyawa byebimu biri ku leveeti. Gy'okoma okwagala omuntu gy'okoma omukyawa. Teri akubiddwa bimeza by'abasajja nga neetabibakubye. Ebyo biri tuwe okuba bakuba. Kubanga kati olaba muno nze lwaki olusi siri muganzi nnyo eri abakyala. Abaami bangi nnyo balina abakyala mu nnyumba kye baabawasa okubafunamu tebakibafunamu. Nkufuna. Kati yo omwami takufunamu. Naye gwe oyagala omufunemu gwe omukyala ali eyo. Tosanyuka nnyo ku luno olunaku, sooka olowooze ti omwagalwa wange kye yampasa okunfunamu ddala akinfunamu ndyoke musaba nnyongereko ekikye. Oba bakuwa akamuli ka Valentine bakwagala gwe weeyagala. Omuntu olaba omukazi ng'ebintu by'omuwendo abitadde bweru mu bantu. Teyeeyagala, yeereka alinga mafiya. Atuula nga bw'ayagadde, aseka nga bw'ayagadde. Ddala oyo omutwala ewuwo omuweraavu kye n'amukyusa. Oba abeera asikiriza balabi balala. Okusikiriza kirala. Asikiriza mulala n'ayeekyaye mulala. Kuba guno omubiri gwange. Lwaki ngenda mu kibuga n'engoye ez'ebituli nga ndi mwana muwala? Lwaki mbeera buli lunaku luno nga bwe olw'abaagalana bwe luzze tutunula mu baana abaweza 18 n'olabayo sayizi yo ng'enyumye n'omanya ezo engoye ze ngy'okwambala. Naye olaba omukyala n'olaba bbaawe eyamuwasa, omulimo gwa bbaawe, n'olaba n'omukyala bw'ayambadde, ddala ne bw'abanga omusajja takuwa. Kale ekyo ky'oyambadde lwaki tokitereeza ne kiba kirungi? Kufuna ssente. N'otuukagana n'omulembe. N'olwekyo ebintu ebisinga in fact munyiiga naye ebintu ebisinga tebabanyigiriza mwenyigiriza. Senga ku nsonga eyo alina abasajja 4 ddala ani amunyigiriza? Tewali. Yeenyigiriza. Senga ku nsonga eyo ey'okwambala ankirabiko nnyo mu kaseera kano abaana ab'obuwala beejajaamizza nnyo. Kyosanga omwana ow'obuwala nga ye takyaswala, aswaza buswaza. Engeri gy'ayambadde buli kimu ndowooza buli kitundu ekiteekeddwa okuba munda ekirabibwa ye akitadde ku ngulu ate nga teyeefiiriddeyo atambudde ku makubo okwo konna. Abasinga nno mwattu ne bakiyita nti asikiriza abantu kubanga ate bamutuukirira bamusembereza ali mu myaka gye egy'okuba nti muvubuka bw'atyo bw'ateekeddwa okwambala. Ensonga eno gyogerako ki eri omwana ow'obuwala naddala ng'ate ali mu siteegi eyekkula adde mu ssa linene ery'okuba ng'ate mukyala mukulu?
Tewali ababonyaabonya abawala abo musanga yeeyambudde nze tebakyampoganya. Omanyi waliyo obulamu bwo buli ekyenkya. Emmiru ezo oziraba ez'emmere twetwandiridde bulamu bwaffe kyankya. Kuba ekyenkya olinawo eddembe okukkuta, olina obulamu obutakkuta. Kati omwana omuwala bwe yeeyambula abantu abamu ne bakozesa omubiri gwe omulungi nga bagukozeseza wabweru, okwo bakuyita kweryamu kyankya. Okiraba? Tewali muntu agenda kuyingira mu muntu oyo amugambe. Buli muntu oyo ayambala obubi era y'oyo asobola okwambala obulungi ng'omufunye. Kubanga nze ntera okugamba abaami kiteri mukazi atalina mpisa singa abanga akwagala. Bw'ofuna omukazi ng'akwagala empisa aba azirina. Kuba ne bw'aba alina by'atamanyi byonna by'oyagala n'abikola nga bw'obyagala. Gwe ekirala oba omubanja ki. Ky'okuvola nti abalalu ab'amaanyi be bakyasinze okukola obufumbo obulungi okusinga bassekiboobo. Abalalu ab'amaanyi oba otegeeza batya? Abalinamu eddalu abo be mulaba ne beeyambula biki. Bw'omukwata obulungi n'akwagala omuzzaayo n'ayambala engoye ennamu zonna kuba obwongo bwe buba bukola bulungi. Senga bizinesi mu kaseera kaneeno zitutumuse. Mu kaseera kanene ak'omukwano nti ogenda osanga wali eri otatunda bumuli ono atunda butiiti. Kitwandiyagadde otutegeezeemuko abakyala bettanidde nnyo gundi eno ey'okuba nga ate bambala obutiiti ate n'otakomya ku ekyo n'osanga oli ng'atambula ku kkubo bonna butadde ebweru. Ensonga eno ogyogerako ki? Akyaliwoko wano n'ekibadde kyavaawo. Mbadde sinamanya nti bazizza obutiiti ebweru. Buyitirivu. Bwaliwoko wano nga babutambuliza bweru nga n'amakundi gali bweru. Naye nga omuntu nga Katonda bwe yamukola yamuteekako ebimulamba bingi. Nabagamba temwettanira kwolesa bintu ebyo. Kati bano ab'obumuli baabo be bamanyi be bakozi ba bizinensi. Omusuubuzi tayimiriranga ndowooza oba muki nga oba musirikale kubanga omusuubuzi ye we baleetere ekiba kifuna ssente ky'olagamu. Ne bagamba nti obadde otunda sola z'amasannyalaze biki ne baleeta akatala kaatadde obanga ke kafunira kwonoona eChina. Abo bo bamanyi bizinensi bagende mu maaso Mukama bw'abayamba ne babubagulako. Kuba nalabako Valentine emu tewali kye baagula n'obumuli obwo tebaabugula. Byonna byaliba. Twagivuunula ne tugitereeza wali nga bw'erina okuba. Era okuva olubambi ne mmala kubanga bannanga abasuubula baba bataddemu ssente. Tetulina kugamba nti ate abataddemu ssente bazifiirwe. Baagaana obbugula naye abasuubuzi bo bettanire n'abalina obubira batunde. Omugezi ategeere omusiru omusiru ne bw'omusekula mu kinu era n'omuteeka awo omukuŋŋaanya musiru. Bayibuli yakimala dda. N'olwekyo tetujja nnyo kulemera ku basiru. Abalimu akamunyunguse mutambuze ekintu ekikufaanana totambuza kiringa. Senga nga tumaliriza kankuzzeeko ate ku luuyi eri olw'ekisenge ku lunaku luneeno. Omwagalwa wo wandibadde omuteekateeka otya oba ggwe mwennyini wandibadde weeteekateeka otya mu kisenge ku lunaku luneeno? Ng'olunaku luno okuggyako okuggyayo amasuuka ago ge watereka n'ogamba katugasuleko olwaleero kuba olunaku luli mu ggwanga luyinda. Teruliiko nnyo ekyenjawulo ebyo byennyini by'okola by'oba oyongeramu omunnyo binoge. Kwegamba beerunge. Beerunge. Weerunge mu kulya kubanga ffe abakyala mukimanyi nti mu nnaku b'enkulu oba ku lunaku lw'embaga ne mu buwangwa wano waliwo ebintu bye batatuwa. Omugole baba bamufumbirire mu kiyungu emmenva bamuwa ntono tebamuwa nva nnyingi. Ojja kusanga nga bamuwa emmere ekaluba tebamuwa mmere esaasaana. Kale na luno olunaku ng'era bw'omanyi abakyala tubagamba nti woba n'olunaku olukulu b'ogenda kusinkana mwagalwawo obaako by'otalya ate n'obaako ne by'olya. Ndeesuubira nti mwale obuliri bwammwe bulungi. Mukyuseeko mufune obutaala bwa kkala. Bwe gubanga ddala nga be bannyonnyola nti Valentine mulimu ekizimu ekibayingira kale kibayingirire
mu kale nnungi mu kinyumirirwe mu kale nnungi ati awakabuzo kabadde omukyalo bemusonyiyi nnyo kubanga waliwo abaatandika edda Valentine abafumba abasajja abagezi baagitandika dda guno omwezi okuva lwe gwatandika nze mbeera mu bino ebintu babadde mu Valentine ng'agimalako asobole okutuusa n'owewaka yamugjeemu dda yamututte n'agikola n'akamuli n'akagula n'omulala bw'atyo n'omulala bw'atyo n'omulala lugenda okutuuka olunaku lw'enkya ndowooza ajja kumufunayo mu bifo ebikuŋŋaaniddwamu abantu naye ng'eno ewasinga wali mulaala nabo balina ddembe okugenda gye bawulira gye baagala okusanyukira awo essaawa 6 gwe gunaagatta amayumba ago aluusi abamu ng'omwami bagenda okudda nga muko omuzibu nabwe yasama emmere tagaaya ng'olwo naava kukola ki yalidde munnange emmere ey'oku woteeri ne ku kkubo obanga yaliddeko ew'omulala ennyama enjokye emicyomo gyonna bagenda olw'enkya kigenda kuba ku luguudo omwami ayinza okuba n'enjala ng'emuluma nnyo nga bw'ateebereza okutuuka eka n'agakandye ku mucyomo ne gumuwomera agenda okutuuka eka ng'omucyomo takyetaaga mulala gwalidde gumumala naye bantu beebereremu. Kale senga nga tumaliriza obubaka bwo obusemba eri abatulaba nze mbagamba nti olunaku luno mukoppe ne lubeere nga buli lunaku lwe lubeera mu makaago lwe lubeera mu nnyumbayo ate abakyala ebibuuzo bibe bitono wadde onaaba olabye omwami we bw'ayambadde ng'agenda tomubuuza nnyo bibuuzo bingi teyakuwasa kubonaabona gwe toli wa Valentine yokka ne waliyo bye bagenda okukwanira mu Valentine batte n'amaka gaabwe n'olwekyo nze mbadde ŋŋamba mwandibadde beegendereza kino ekintu ky'olunaku olumu n'ofuna bufunyi message ne mu bifo byonna by'ogenza okusanyukiramu n'otakozesa mubiri gwo n'obwongo bwo n'obuwagaapu okusobola okulowooza ebirala ebiddako oluwaddembe obutalukuza olunaku lw'enkya nga nze bwe mbagambye ntulukuzizza okuva lwe lwatandika njagala mujjukire ennyo ekintu kino nti okwagala n'okukyawa byenkana omuntu bwe yakwagala era bw'akukyawa beera mwegendeza mu byokola abakyala mmanyi muyomba nnyo n'ebibuuzo abaami abo tebawasanga balooya bawasa bakyala kubeera waka kubagattako ssanyu ate nammwe abaami wadde olunaku olulaba togula kamuli kwata mu nsawo yo ow'omukazi ssente ffe tuli bali ba ssente zitubula bubuzi mutonere ssente totomuwa akamuli akakalu akataliiko wadde 10 akatakaleese asinga nompitira akakadde ku akawunti yange nompe ssente zange mu kaashi nja kwalira nja kukola byonna ne bw'onaayingira nga bukya nja kugumiikiriza then olunaku lwange ndulya enkeera naye ng'ebirabo byange nabifunidde kati senga nze olwo atalinaamu naye nga omukwano gonna ngumanyi n'ebisoko byagwo kizibu ekyo babagamba nti osobola omwagala nga bw'ali kati nga Majangwa ne Nakirijja abo baali balalu ebyemukolera mu kisenge baabikolera wali openi kati ebintu ebisinga bw'obanga atalina ssente tafumita lindaazi kyekyo ekituufu omukazi alina kuweebwa omusajja gwe tusinga okwagala mu Valentine eno oba musajja oba mukazi omukazi ayagala mmane n'omusajja ayagala mmane emmane ye mukyala era emmane ze mwami eri omukyala ekintu kyonna kyetaaga ssente olwalo tukuziza olunaku luno nga lwa bwavu nange ndutunuulidde ndabe gye kanaggwera obunene bw'ebbinu bwe bunene bw'ebizibu ebijja wano wa midde enkeera wa Valentine bagenda okuwoloma baba bawoloma ebinene omukazi alina gwakaka kati atuwulira amukase olina kuba nange tolina kuba na mulala biki kati abaami bagenda kubika abantu abalamu n'abatafanga batandise dda kale senga eyandyetaze okuba nga ate akusanga eyandyetaze ennamba yange ey'essimu yasenga Amida yeeno yennyini eri 0772 48 87 79 070 48 87 79 eya Airtel eya MTN eba noti 772 48 87
779 zibeerako nnyo naye MTN yesinga okubeera ku WhatsApp. Singa Hamida amaka nagayingira ne ngaggweramu wabula nga nyamba ku maka n'okuba amalungi n'obulamu obulungi n'abaana abalungi n'ebyo ssente nga birungi. Abakyala abandaba n'abaami amaka ng'ogayina oyina olujja lugazi naawe neekwata bizinensi ebeere ng'eri awo ng'ogikolera ku ssimu ye yennungi gye baakugulira esobola okuleeta ssente endala n'endala. Kama abampeera omukisa nnyo. Kale n'olw'ensonga eyo singa tweyanza nnyo tweyanzeege okubaako n'ebigambo eby'amagezi ate byowa eri abaagalana. N'olw'ensonga eyo sigenda kuba nga ate nsukkawo nze Jonas Ssentongo omukutu Tindi Files. Tubaagaliza olunaku olulungi olwa Valentine. Temukaaba bannange tukyabaagala nga mukyali balamu n'obulwadde gye buli. So obulamu bwammwe mubutwale nga ekikulu mu byonna bye mukola. N'olw'ensonga eyo nkoze ne Lawrence Camera mubeere bulungi mweraba. Trump yaggyeewo eddagala. Baggyeewo eddagala. Sanyuka Valentine ng'omanyi. Yambala 3.